mwana wa mama uwuliriza bino obufumbo bwalemwa akuzinamu yagenda nowebuza wayise nowebuza kiki kyoliko towebwa ngero bamalo okukuba mukawanu niru gamazima omusajja takuwa wadde ekikumi nowebuza kiki muganda wange mu butobo oyinza okukomekereza nga mukaddewo teyakunaaza kyogo kunoganga gw'omuntu abawala be Kampala omusanga gamazima nga si mulungi nnyo naye nga gamazima buli kimu omuwala kiyeetaaga kirina ng'omusajja bw'aba amusisinkanye nga ne weziba miliyoni kkumi azijja mu nsawo n'azimuwa n'otandika okugamba gamazima abo baamala naye baamala gwe kiki ky'otayina oba kiki oli kyayina gwe ky'otayina muganda wange tunabe ku ddagala ly'okubeera nga tebatuzinira bwereere abakazi abasinga oba abawala abasinga babazinira bwereere omusajja n'abeera nga gamazima takuwa kyokka weetaaga oba olina obwetaavu bw'enviiri olina obwetaavu bw'okwekola saaviisi olina obwetaavu bw'okubeera nga onyirira okubeera ku ssabi oyo omusajja okubanga akwagala naye omusajja mugagga oba omusajja alina ssente naye agaanye zzukuwa lwaki gwe tekikulumye mutwe muganda wange ekyogo kyo kinafu ekyogo tekyanoga tunaabe ekyogo mukutandikira ddala amanya ne ddoboozi bampita Dr. Kansiiwa the bedroom teacher the arborist muganda wange bwobanga olimpya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange eno era bwebange kunyumidde nkusaba ogiwe ekigalo mukutandikira ddala tugenda kusoma eddagala ly'okubeera nga tebatuzinira bwereere era ekyokulala buli akuzinirako yagenda lwaki agenda ayina okubeerawo funa akakalamu ne peni oba funa akakalamu n'ekitabo nkunnyonnyole oba nkusomese eddagala erigenda okukuuma abantu bano tugenda sooka tweyambulule ebisirani ebituberako ogenda kunoonya amaduuda bw'omala okunoonya amaduuda amaduuda gano malungi nnyo mu kyogo ky'okweyambulula mu kyogo ky'okuba ng'oli muganzi mu kyogo ky'okubeera ng'oyaayanirwa etugenda otutandikirako tugende n'ab'ennaku bbiri zokka kuba Katonda yali atonda abakazi omusajja n'omukazi yabatonda nga bantu bali babiri ng'omusajja n'omukazi be bantu babiri so tugenda kunaaba ennaku bbiri amaduuda agaffe era woobano onaaba ekyogo kino ogenda kugamba ti nno njagala abasajja abebule nebwe yabantamiire buyaganga amaduuda nga buli webabeera baduuduuma linnya lyange nga buli webabeera baduuduuma mukwano gwange nga buli webabeera baagala kubeera nange era nga banjayaanira era buli kiseera n'ekibadde kinnemesa okubeera nga njayaanira oba nga ndi muganzi eri babba bange bano na bano okuva kati nkijjeewo niwo oba omaze okunaba lina bire ezinnaku bbiri tulyesiimuula libeereko so osobola ndeeteeka mu bukyala buno ganjagala emmana yange eno gamazima bagiyayanire buyaganga amaduuda amaduuda gano tugenda kuteekamu akayaga oba enjaayi so babeere nga bakutamiira buyaga then tugenda funa muweebwa wetumala okufuna muweebwa tufune oluyito wetumala okufuna oluyito tufune mutuuza wetumala okufuna mutuuza muganda wange tugenda funa kadaali then ekyogo kino ofune nagaana ekyogo kino muganda wange ne kasekera nga tumwerabiddeyo ogenda biyenga oba ogenda bifuula powder then tubeere nga tubinaaba tunaaba ogambe tino luno muweebwa njagala kubeera nga mpeebwa saagala kuddamu kunzinira bwereere era saagala kuddamu kubanga omusajja ankyawa kuba nze nagaana okukyayibwa era nagaana emikwano okundekawo nze nina okubanga njirekawo bonna nze nina okubanga mbakyawa era nze nagaana okubanga sikola nina okubanga nkola era nina okubanga nfuna era guno mutuuza ntuuza abasajja abebule naye bweya bonna ababadde bagenda nga sinnababakowa oba nga sinnababakowa okuva kati njagala babeere nga batuula paka lwendi bakowa era teri musajja agenda kuddamu kundekawo era luno luyita olumpitira abasajja abagagga abebule naye bweya babeere nga basobola okumpasa babeere nga basobola okunteeka mu maka gaabwe era babeere nga basobola okumpa bino na bino obimenye nga gw'omuntu akasiimu ojja kampa bona oba osiimye kuba linaabe ennaku mukaaga eryo lisumulula
ja kumpulirira abasajja wono bawulira. Nkujjukiza muganda wange tutedivalinga eddagala mu nsi zonna. Omuntu ali e Dubai waliwo omusobozi aleeta eddagala kumpi buli wiiki ng'ali kuleetera osobola okujja n'obooking eddagala lyo ne bali kuleetera omuntu ali mu Dubai kuba gayi akoma mu Dubai. So bw'oba ng'oyagala eddagala ng'oli Dubai waliwo asobola okukuleetera n'ali kutuusaako e Dubai. Muganda wange mmwe abali mu nsi z'abazungu ng'oli mu nsi z'abazungu Europe, America, zonna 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 Canada, London, Sweden, Norway, mwena namwe ndelivaringe dagala lia mwe through posta Uganda ne DHL ne gundi ne Sky Knight etuwale dagala. So mwe kubera kebaluwa ya agriculture ikirize dagala lio kubera antino damu diaterina buzibu wana era kubake ebaluwa ya agriculture tambuze dagala lio nedikutuka kumusi jodi kastobango ina address. Tutunda eddagala lya mazige chichala. Amazige chichala nabagamba zibe nakubiri ngesa mulanga munyarwanda. Nakubiri olinywera mata muganda wange lino lya munyarwanda lisamuza mu buddo obwekiro lirongosa enseke endira okuwomya okubugumya muganda wange oba okusako masturbation nawe likuyamba lyongeza appetite ku mukazi atalina appetite lyongeza muganda wange okubeeranga oyina amazzi lyongeza okubeeranga oyina kimudu kyokukola akolamu muganda wange lirongosa enseke n'endira muganda wange munaku bbiri oba ofunye amazzi ngosa mulanga munyarwanda treatment ya weeks 2 livera permanently. Tutunde dagali ya manyige chusajja. Dagali ya manyige chusajja zibe na kubiri. Ingana wazina noze na bako ito omuzinyu we mama. Omukazi na gamba gama zima dadi. Enda kuzino gama zima vichi. Nomu gama antikansi wa yabi kola. Iyampe dagala. Muganda wange zibe na kubiri. Muzina chalo zina noze na nozina. Muganda wange tutunda lost marriage relationship yonga eri lost. Nga gama zima wabulu wako wafumbo. Nga baku baku wafumbo wabaku chawa. Wabufumbo wabuwa ya wenyigamu. Muganda wange tutunde dagali lisobola okuzza obufumbo bwobo era tuyina remote control e controlling bawo obo mwagalwa wona kokolera kyonna kyonna kyoyagala eddagala eyo tuliina. Muganda wange tuyina kasupalooko akalooking omusajja nabiranga asiri walago wekaweka. Muganda wange tuyina eddagala ly'omusajja omwenzi. Muganda wange tutunda eddagala muganda wange lya splash eryamaze. Muganda wange tutunda eddagala muganda wange lisulebere. Tutunda eddagala muganda wange eritereza olususu. Mwe abakazi abayina obugalo obwakona oyina embalabe oyina enkovu oyagala kweruka mukko oyina pimples black spots zikona obugalo obwakona muganda wange gamazima nawe wenyine ngoyina obutolo bojjo bizigo byakwocha nebikuleta obutolo bojjo wawaite ewamu wa bulaka ngolinyanga alikutte manda muganda wange tutunda ebizigo ebyerusa ebyannacho ebitereza olususu ulonna nofuka kibebe muganda wange tutunda eddagala lya kabina erya mugaba eritereze bere tutunde eddagala lya tightening nzinanga bompa sente abawala banji babazinida ebya fungula bakasero msaja nabiranga akuzina nenga takuwa sente gwamazima tufune eddagala lyo kubera ngo owebwa ngo tuzinibwa ngo bobo bakuzina bakuwa gwamazima tutunda eddagala edigeza amatama eddagala lya pooling erya candida muganda wange eddagala lyebyogo byonna ebyemikisa ebyokweyambulula ng'oyina ekisirani kyonna byokwatako byonna bifa bufi nayo tulitunda muganda wange erigeza mutaka wambolo tutunda muganda wange eddagala erikomyawo omwagala wo munaku mukaaga wabanga yakulekawo tusangibwa kitende ku luguudo lw'entebe akuumi atakuumira mpeera era tusomesa bedroom issues bobango yala kuyiga bintu bya kisenge basobola okubikusomesa senga ne kojja sobola okusomesa engeri gye bakwatamu omusajja engeri gye bakwatamu omukazi muganda wange styles zikusumbuwa nazo basobola zikusomesa sa jangu tusangibwa kitene ku luguudo lw'entebe akuma atakumira mpera.